ng'egwanga likyebuze kyebideketemu n'emundo okweyonganga bikolebwa abakuuma ddembe. Ate abaka ba Paalamenti ab'enjo bali mu kasatyo lw'ebbaluwa ebaweerezebwa nga bwe baliko okuttibwa. Kati abaka batuuza yakugunyunga kuliko abatannanywera. Omuli omubaka omukya wa DC ye Michela Joyce Baagala Ntwatwa, omubaka wa Makindye East Derrick Nyeko n'abalala. Era poliisi egamba nti ebbaluwa bino biva mu kabinja k'abasirikale ba gavumenti abatannategeerekeka beeyita abakoowu, Association of Tidy Officers in Uniform. Abawandiise ebbaluwa eno beetuumye akabondo oba ekibiina eky'abakuumaddembe abakoowu oba Association of Tired Officers in Uniform atowu, era nga mu kutiisatiisa bano balaga nti bammemba ba Parliament oba Parliament webanga tekoze ku nsonga zaabwe omuli okutumbula embeera gye bakolera ne gye batambuliramu, emisaala gyabwe okuba nti gyongezebwa n'oku n'ebifo mwe bakolera oba office. Ebibaluwa ebiweerezebwa abaka bibalagira okuweereza obukadde bwa siringi 10 wamu n'okuba n'obutaweera okuggyawo embeera embi abasirikale bye bakolera omuli okufuna omusaala omutono, okusula obubi n'ebirala. Bwe baba tebaagala kuttibwa era poliisi olwakitegedde n'etandikirawo n'omuyiggo gw'ababiweereza. Batiisizatiisizza nti buli mmemba wa Parliament atayagala kuttibwa ayina okuweereza miliyoni 10. Bano balina ennamba gye bakozesa etali ya wano, ennamba eno esibuka mu bitundu by'Ebuwarabu. Tutwala ebikolwa byonna, ebiwandiiko ebitiisatiisa obulamu bw'abammemba bw'abantu ba bulijjo, naddala ku mulundi guno bammemba ba Parliament, tukitwala ng'ekintu ky'okusaaga era omu bwangu ddala. Twatandise okulondoola ebbaluwa eno wa gy'eyinza okuba nga gye yasibuka. Abasirikale abakuuma Paalamenti mu kiseera kino balagidde okunyweza ebyokwenda ku Paalamenti wamu n'okwabaka obukuumi obumala kwesa n'abaka basabiddwa okwongera okuba abeegendereza mu ntambula yaabwe. Mu kiseera kino tulina ebiragiro ebipya bitwawadde abapoliisi abakuuma Paalamenti amakubo ge basobola okuyitiramu okulaba nga banyweza ebyokwerinda n'okulondoola buli mmemba wa Parliament, n'okulaba nga waliwo obukuumi obuweebwa bwa mmemba ba Parliament. Naye nga ne bammemba ba Parliament nabo tubakubiriza nti balina okusigala nga bali bulindaala ate nga beegendereza engeri gye batambulamu. Ku nkozesa y'emmundu eyongedde okutiisa bannansi bwe babeera balabye abakuumaddembe, poliisi etegeeza ng'ebafulumizza amateeka amapya agalina okugobererwa abasirikale okulina bakampuni 10 ez'obwannannyini ku nkozesa y'emmundu. Tulina n'enkola eyafulumiziddwa ku nneeyisa y'abasirikale abakuuma n'okuwerekera abakungu. Bino byonna weebiri okulabira ddala nga twetereeza okwewala ebikolwa ebisobola okuviirako okufulumya amasasi mu makubo ag'obusibufu bw'empisa. Mu ngeri emu, ekitongole ekirwanyisa okukusa abantu mu ggwanga, minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga eya Internal Affairs eriko omwami Moses Byaruhango baakwata mu disitulikiti y'e Sheema, we baalwa okusangibwa nga akukusizza abaana 12. Paul Mugaba, yabadde ku Delta TV amasukkulumu.